mapera bebali abalete chitangala echidigida echidigida eh kade kauni akakulaga nti leo nsazeka abamanyi wano kati mumanyiwo olunaku oluzibera satu nga satu ogukumeka zibera nga satu ogukumeka lobati satu ogukumeka ogwo mukaga ayi badyo bedoga katikula tukana okweyogeza oluzungu nkwaniriza akonyo ku BBS Telefine na program efa mukatali nja kubuza ko wonna wosinzira okubera nga totulaba ene program ebifa mukatale proud sponsored by MTN abaganti enkola ya MTN Momo Pay mukoso ko je tulabe jawan tulabe tata wejire munnange ne bana era bana be shibuga ba shibuga kakati waliwo omuntu gw'osobola okubuuza nti wayambalako ku ssaati y'emikono emiwanvu ng'oli muto yezi nessaawa yayambalanga naye ku mpale bakugamba nti aa toyambala mpale kubanga olina okuvuga emmotoka kati nayo yabanga nsonga bakitanga ggaali teyabanga ggaali oli otya muko how are you ono naye kati obadde weetega biki gamba nti jendi halo how are you kale MTN bateka mu sente abagamba nti enkola ya MTN mope woze mukatale nga wana akenna mugongo oze kulya ka komando oze kugula watermelon oze kugula majinge tetumanyi bagatunda ntanga uze nzungu oze kugula ki wanena mugongo opposite ne main gate ya namugongo mu luzungu bayitawo batya kozi ekifo wala magi bayita batya mu luzungu namugongo shrine opposite ne gate ya namugongo shrine wano kifo kya bajulizi we babokera wenkoledde olunaku olwaleero so ngenda kwogerako n'abasuubuzi bangi nnyo ekyenjawulo kyendayo mu katale kano mulimu amaduuka wano ova ku mudaala ate wali n'odda ku dduuka n'ova ku dduuka n'odda ku mudaala bwe batyo bakyangakyanga abasiika ebyokulya mwe bali ate n'abakola ebintu ebitali bimu mwe bali so enkola ya MTN mugikozese bulungi nnyo bwe oyagala okulabika obulungi nga bwe ndabika tukozesa products za super lady era bobanga okakozesa bulungi nnyo ke bayita super lady black hair shampoo enviiri zo ziba nzirugavu sokankole mention ya kambangi super lady black hair shampoo kayitirivu nnyo so bobanga oli eyo oli musajja oyagala okuddugaza akaviriko kalabike bulungi ngaakamugara ngaekiwa atuvuga ngaaka francis ngaakange ngaaka robert ali kamera ngaaka shon magic ngaaka anko hirali aka anko shon akatukozesa dai adying enviri gwe tuyita super lady black hair shampoo genda omunonyeko maduuka ojja kubanga omufuna bulungi nemusao nemu supermarket zonna osobole okubeera ngaatotamuza kansoke n'omusajja ono asiika sookoleke tulai capati zo bwe ziwooma mumanyi okusiika capati zikaluba abantu ne batuuka ogira ne bagira zino capati baziyita nsoga nenamwawambaawo manyi balwe bagamba ng'abaganda bwe bayina nti pass eyo magezi g'abaganda eyo enkumbi magezi g'abaganda kati n'abakisoga muyina ekyo kyekyobugagga bwammwe eriwa gye ŋŋenda okulyako mbuulire abantu ogenda kumpe neeta eyo kitembabulire mu kamera eyo kyayo ennungi so mujje mumuwagire omusajja ono opposite n'omulyango gwe namugongo asobole okubeera ng'ate naye abeerawo enkola ya MTN Momo Pay obeere ng'ogitambuza bulungi nnyo omulimu guno wagutandika ddi okugukola muganda wange mazeemu emyaka 8 omudaala lwaki tewagunyiriza ekyo n'okitwala ku leve endala etya nova kati mwambuleera tugambe nga wataddewo baakayumba ngaako n'okolera omu n'osige n'olema kusigala wa nenkuba bwejja okola otya sokolyeko owulire weewo omu ono naye nono naye omuwa awulire weewo omu kweneemu ndowooza oli musiru makati siri musiru ate tulya fenna kweneemu mulyeko naye omuwa yiye ssebo banfunira wa dyako nono omuweeko adyeko n'oli omuweeko adyeko mugabanire makati leeta kambi kaliwo mbagabanye ayinza jija ika musajja byakwibiriramu tobimanyi agambye mbukagigabanye nyinza okugirya nzeka eno yono eno nsoga
okola kyekyo eno iyo baba kwako nayo nguwe kulieko baba siwa kwata tandikira nti anze bino mbikola nawe kwata Mwemu na watu buli babi woma. Chapa temu ya siri njitanu. Kika banyisa na bantu munana. Soko mbuli omulimu kutambula kutia? Steady. Steady. Ogusanzo otya kusomozi wachi kwe muina mwa bakola chapa timbutali. Bwana, bakuwa na kuzinebi ntubabi sera. Nacho mwizimuze mchogela ulikasera, ulikasera. Chia chisingo kuseru wakubikola chapa ti? Ngano ya beyi, buto ya beyi, madaga beyi, ulichimucha beyi. Tumemba kuzenga paketi zangu nganya nefuna ko mutwaro nebaza so changuo lyo kola paketi nyana atafuna ko mutwaro olinzo tafuna rumu bagena nazo customer atebani bade manyo muntu bwakusawa wano chapati mpayo chapati ngakuwa sente ko muwa chapati atagera nazati obato liwone begabula waliwo business je batawola namwe muola tuola oliaso bulo kujja kumdana gama mpayo chapati sina sente No muwa. Nori naja no muwa kwa customer. Bani, klasi yaba antucha wa singo kwe ulako. Ba wansi, ba waguru. Ba boda boda wa singo. Tumila mchala wanku sivule. Tumila mchala wanku sivule. Sina wa chala wanji. Unamba tumide mwenamu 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 jemuli. Kajambo. Kale wetu wentansoni na kula tulikubibia salafai na program bifa mkatale. Ansoso ne mkana angoyo. Asika, asika chapati. Katateka ngende kumwana watu. Yee katitue njigewa. Kansi tulezi ne nyanya buwe. Nea te bino biyakulia. Bino biyakulia. Katika ntule side zero. Kwa bio bino babi wata. Kuli yote? Jendi sewo. Manya wampita Faith. Wakutani? Nga, Faith. Faith. Walokoka? Yee, ndi mulokoli. Huu sabidao? Sabidao. Shirai ni opposite, shirai na Mugongo. Uwe, sabidao ni wafe mba Katolisi? Iye. Neche chivera wano kurunakuru waba Julizi? Ho, leka blesi. Ya? Mama. Muba mchakolo bakolo muumula? Banange, tukolera dala. Bantu watu wagira dala dala. Nga mwisha atunda bino? Hey. Abantu waba bitegera bino? Abantu waba bitegera. Abantu wagula ameva, abantu wagula ova, abantu wagula nyanya. Ulichimu. Ati nyanya bazikozecha wa watu bazikufumu? Bananga, balia, balino okulia. Muntu asaba walia. Na wagule nyanya? Hey. Nga atata inabi afumba? Banange, bafumba. Bafumbira wa? Bafumbira yo mchachi. Ebeda? Ebeda ya bafumbi. Nesegeza kuru na kuruwe na Mugongo mukola sent. Tukola sent. Tukola dala sent. Hakaviri kebali. Kari yawe katika watu kia soma. Musoma. Tusoma. Kilasi fifth pitch. Senior five. Senior five. Kakati hati ngori wanuobera wote. Wanuobera wa muholide. Ngankuwa saganya wako milimozi nonganyamba kwa mami wange. Wandiseo. Abera obambi muholide nga kwaza omanyiti kogera oyinza okuloza business yako ne mutendeka abaana okwogera bannange abadde atubuulira nti mu biseera by'okulamaga balamazi we babatambula bakolera ddala wano cent to the extent nti abantu ne muwogo bamumeketa omuntu agula akalumonde keraga gwe tofaayo ng'akajjako ebikuta ng'akameketa Utegedde bulungi nnyo nagaye tuli na Mugongo tukodde nakula ali mutubuulira enkola gye bakola mu ssente bani abasinga bagulako ebintu kisinga okubeera ekirungi muyizi asoma era atubuulira engeri gy'akolamu emirimu mu kiseera ky'asobola okubeera ng'ate atambulizaamu ebintu mwemboga ya Lwasa ne nkujjukizaako amawulire bagayita agesigika amawulire gy'otobadde amawulire negambuze agali n'abasomi abakyasiza okubeera bakubuusanya okubeera ng'ate obirabako bulungi nnyo bye nkuwa eno eriyo munnange bamuyita Titus Jemba akuwa amawulire ge y'obusuubuzi mawulire gaffe agesaawe emu ge tuyita gambuze ne mawulire gaffe agesaawe nnyo so mukana Titus Jemba big up on yourself webali kubanga ate otuusako olunnya mawulire g'ebyobusuubuzi n'atubuulira nti kati bogoya yalinnye n'atubuulira nti kati omucere gwalinnye ate era obulamu ne bubeera nga butambula mu ngeri ey'enjawulo owaayi wazaala osoma enda sinaakuzaala Kana kana nga kakufana yene kadda ne mukati. Kana ka brother kangako. Kaba ka brother ko. Tata omu. Tata omu ne mama omu. Kali ku somera wa. Somera ku St. Henry's Mbalwa na Mugongo. Mbalwa na Mugongo. Yeah. Kati bino tabi kuswaza nga banno bo somana bagikusaza. Bino tabi kuswaza na eno business. Mwezi ja school fees then nente kayo kusomera.
era wensanga ne ticha mugamba ticha tompita ako tugambe ticha abadagi aze kugula bintu eh omugala ticha jango gule wan ade muongera munna dala kuba tunange ngenda muwe nange ngenda mu school fees bamsusula omusa so omusera muko yi eh musera muko gwe ngoli kagezi gezi kati ola omulimo guno ogulaba otya kasera mama kagu kulekamu omulimo guno guntambulidde bulungi kasera mama kande semu nange nfunye experience nfunye experience oyawula otya njawula kale like saula nyokuba business etu yamba fe musaba ko nange zenkoze sako naye netulekako ne mu business eh lentera ngabwo manyi toyiza kulema kwaula muko sola era musaba era musaba kati eh gutoyawula byo saba musabe musaba Katinga yanga ahinzo kungamba zinenyanya tunde 5 lukumi ne mgamba nedda. Katukwate nya. Emu yange. Emu yange. Nakiriza. Nange nina bantu ino wano mfuna wano mpita. Kati wotunda enyanya wotunza yo za meko okufuna olukumi olulu. Era bakasitoma ajanga gula za 5 za nya no manya choko kuliko olukumi. Kuliko ebitano Mama yakukiriza obato musingo kola magoba. Mmasi musinga kuba ye yaitawo ddala. Yaba yaitawo nyu. Kati osomerera kubera ki? Nze somerera kubera accountant. Kuba natwala commission ya MEC, kola math, econ ne geography. Stroke ICT. So kati guno omulimu olaba osobola okugukola bwono obumaliriza okusoma. Nyo n'amaanyi kubanga olinamu experience. Teekitane ma wano kola. Oyinza okumala okusoma n'ojja n'overi n'ogenda bino okutunda bbiriŋŋanya Any casing omulimu guganye nsobola okuddamu bino kuba sibinnaamu gundi kuba byonna byonna mbimanyi. Manyi okusuubula ennyanja basuubula batya, bokisi bagikwata batya, ne ntuuka wano ntunda ntya, nfunako ntya, loosi, nendaba amagoba agenfunyemu ne loosi, ate nenyongeramu ki? Ki ekibaviirako okukola loosi mu bizinensi eno? Sinzira like ngenyanya zonsu tugula box oyinzo ogula box ngenyanya zisinga nga mvundu nobanga atemba de manyoli okuwe nyanya musoka ziyo eba box eba box namba ngeri covered go gisibulire eno just chobolonze checho kati ngene nayagala size nene bampa bu size butone no loss na mugongo batunda quality nga kinyanya chinyirira nga chinene yosinga okufuna ekintu ekinene yosinga nokola ki No kutunda. So kati unawe ya kozi salosi. Kati ya no losi. Eda jizintu demu. Mwakisi yentu ndiye na kwesa tunji tundi losi. Ino suvule chintu nga chiri kumutindo. Nga wala bida amevu ago. Gegula goka. Kubanga gamulimbe. Gegula goka. Overkedo yegula ye kaulichimu. Tumira boyfriend nkusibule. Sina boyfriend na yeye tumira kwa mga. Twale. Tumira kwa baganda bangevo na bali na mugongo muno. Ne wa brother banga bali yeo chireka. Batumide. Na boyfriend Geoffrey. Sina. Kale tulikubibia selefai na njaku wakasati kanukwe apron kwe sati. Nkwe t-shirt. Yino ya MTN. Mukose nkola ya MTN mwope. Muntu bwajja ntomukiriza kukwa sa center asasule. Nga akoze sesimu. Kale tuliku BBS Telefine program bifa mukatale. Echo kuiga chenfu nye mwano yo. She's a young girl. Asoma. Neombla mumaliri volwe mirimu jali mukola. Era mumativu no mulimo gwali mukola. Akugamba ya solo kufuna mwera. Na basome sa ebaba muitako. Aiti radara nyo. Okula nti omusome so ya mugula kebintu. Era na munyiga kubanga center zano nye wano. Za agendo kubanga atamu tuwala eyo jali. Super Lady Black Hair Shampoo Church kadai ketukoze sa. Abali musaluni Super Lady Black Hair Shampoo mukoze senyo. Mwabatu lave yo ya gara kudai ingaka vili kalabikabulu unji nyo. Black Shampoo owa Super Lady ya akola. Taku atamumutwe. Tale mela kumutwe kungabo baba sigamu dai no munaranga. Wena kurususu dai asigali doko. Femu Super Lady ya betuwa bigonza. Mulu unji nyo tumukoze se. Nawe ojachija mwenye. Natu inane Super Lady products endala tuina hair gel was paledi tuina hair food pomade was paledi na yo solo kubera nga to mukwasaganya gwenno osagana abasajja abo mwana nawo tasho kati mbo tunule erichi terera boti tutule wan tunyumie muko jeyo kuguru boti kati ochuke bulunji chuka boti chicho mulunji yongera kudoboze nse kuulira gende so gwani
Vampita Mary. Eh? Vampita Mary. Duacho nyize bwoti. Sinyize sebo. Njagala soko seye chikowe chimoso okay. Chiri chikuvemu choba dogize. Samu katini bwoti. Breathe in. Out. Aha. Kati Maria. Okola chimu katali kenda mugongo. Mbera don tunda chai busera. Go tunda chai no busera mukatale. Mwali okola chinga tunatanika kutunda busera. Wai na veyo mchalo. Chalo chiri ludda. Busia. Busia. Ali acha dadi. Mulungi. Mbomo itani. Dadi wange kuba wa dadi wa mirundi mingi. Ngai kati gu dadi wako zala mwagazachi. Mbade manyi bwombuza. Mbade ku toyinono mbade tegeza dadi. First born. Ebyo sebe manyi. Tofunanga wafuna ne mwauka nao batofunanga. Sebe manyi ebyo. You mean the man is still there? Sebe manyi. Na mwana. So nae mukatala kena mugongo bambi Maria jali, chiwala chichonga wemula bachifana na chitunda chai, obushera, nobuji. Mujye muchiwagire, itabantu kali bajiba kuwagire. Sawa bantube na mugongo bonna bajye abanda ba. Niyo geza manyi, weno yogera ngatali na manyi. Tubera wane vyo kunya wano, nesalu niweri tuba tukola saa vile munya, tubera wo. Saje amzala mwa abana bonana abamulekera awo kati buli wabera awo buzibu jukira bamusaba school fees emirembe ne jimugwako nyo musaje oya tukola bubi musaje oya tukola bi yali musamya nedda sebo yali wagwanga ki muganda muganda nae kalemera watukola bubi ye kalemera yani Amanya njagogera na isikati. Tujagogera kali. Kale ogera kali dini lyoka. Kwanga dini te waba amanya nti yono. Lidiye lye chikali deke. Why? Tumuleka bere ye. Tumuleke. Mugambe bere yo nebizibu byo. Chimugambe. Bere nebizibu. Super Lady Black Hair Shampoo kwe tukozesa. Wonna we tubera. Lwacho oyogera nnyo mumpi munnange. Tunule eno nawe. Abantu bali mukutula bako BBS telefoni. Sili mumpinde kamnange. Oli muchi. So kavi soko kati. Tusoke tukole. Ajja kubimanya. Banala bate emirimu gyokola sembera kati wano. Sembera wano. No nsobed. Onneme sokola. Oli otya. Ndi bulungi. Logambo otya. Oli awo mumpi munnaffe. Ndi wano muwanvu munno. Emili mujitambula jiteje na mugongo. Kati abakazi bomukatale bonna gwo bakolako. Nzaba bakolako lwaki nedde. Nono mwala akola mukatale. Akola mu kyono mukatale. Anyambako. Ono. Atenga goli mukusiba enviri. Ati lero chegudde kuyenga gwe nino kolako. Kati akuyamba mu chate. Emba nina abakastoma. Tukola naye. Mukola naye. Njagala sira wamu wano Super Lady Black Hair Shampoo. Njagala mumulete mudayinge bulungi abantu. Leto no mweka apron ya manyicha alimpa. Ne baba. Lili. Toyogera nyo toyogera nyo. Nedda mukwanda. Nedda. Sisobola. Sisobola nkoze mpise mbi onako olwaleero tuli ku BBS telephone na program bifa mukatale ate we tukoledde onako olwaleero ennamugongo katebe chikengendo kutula mu suite tikali mugondi tikali mu mazi tikali mukali kili yes che chiri towali jeba kale so Robert omwana ono mufuna bulungi awo abanna bagambe na mugongeri ye byana ngaba wakana chuka bulungi mukoboti chuka mukobulungi tukole show enyume kati abantu benna mugonga amageza agaba judde lino duka we yamala nayo ono mudala side ne side naye chenja olobambi ekiri ate ku mudala gwe guli a bit organized yayo chebyuma
ogulaba buli mudala na gutsetinga bulunyi nga bwatekeddo gusetinga aino vakedo aine nyanya alina bogoya ndaba amenvu watermelon biringanya french beans cabbage nebirala bingi nnyo gwe boss owali yo boss guli mukozi bukozi yeah wasoma bichi nenda namara form 6 Amala form 6 soka usibe apron ene ya MTN tufanagane bulunji wesibe apron vamwe ebyo kino kijjeko kino soko kijjeko chikale chitategereke ka kijjeko yako chikale che chitategereke ka nenga nkujukiza ko mganange bamuita mamange Stella Nandaula ya kusomera maulira ga gesigika mugalabe nyo a Joshua Msazi Nsubu gajali na yaga soma bulunji nyo anina muganda ange Hasif Sachiunga naye musomi mulunji nyo ate nanani omulala ogwesogeddeko nalongo Farida nalongo Frido we busega Frida oliotia, vitambula vitia. Theni walio ni Sandra. Ni Sandra na yaa soma mauli. Sandra nava gala, mulunji nyo. Mgana yankuru mbaga. Soma kuweekend nawe mkubuzi zako nyo. Ani gusogede kwa kubasoma mauli. Eva, na chejwe. Eva. Eva, gule moto kempia. Gule moto kempia. Sebo, nene wete ringo muzigo. Nengambo mwanon. Yaya gali deku BBS. Abi obulango na dane mukati. Tewesi gama nyo mkwano. Obadde otubuulira omala senior 6 omalira wa PMM girls jinja sente zibula oba obikuwa munenda sezaula checha ekyatuukawo na omulamuko muguno omwaka so ogenda kutandika omwaka ogujja so all jobs walabanga guno gwosobola okukola gujja mu levels no Nanangi jasi na chila vila au. Obono auntie inabu omuyita. Yeah. Is Luganda hard for you? You can use English or? Tewesi gama na awe. You're not able to be called it. Eh, because it's a bium. You may not want to know temuwa soma bulonji. Alewe chitu kagwe ya somere wala. Vainzo katitabula. Mix English and Luganda. How have you found this job? It was not difficult. Since I began, it was not difficult on my side. Yeah. Oya ulotia like wagambi wotu ndeo kusawala na wakufisa. Anti tariwo. Nenda. Tashingamba angaku. Anti wakozi sa justi magezi gono ya ulo. Magezi gange. Saula angaku kazi. Gamba walai. Sikuwa angaku nja ulo. Gamba walai bilaita lai. Gamba walai bilaita lai. Nande siri musiramu. Soko tubulide. Kusoma oze kwa chigwe kwa sanze ngo muntu. Okuba antwe ya kuleka mbusiness sene yobutari. Sinafuna mkusoma oze kwa nyo kwa amani. Nae. Bibera wo. Losebera wo. Sometimes no funa, sometimes no gano funa. How do you recover the losses as a ziba zizemu business? Katinga zinezamu kose yintu yemu tunda, they are perishable. So how do you recover? Forever we funding a lot of gambi until they wrote a mugenda funen a lot in Eram Batam Golashi, Temufuna. Forever lot of Zenga mugenda funa, Neram Bamfun. So Bibamu like Zazazazu, as you as you them. Yes, no muta Mutakola because you magova. So it's on a Muchileka. Yes, Netushileka completely. Singoksoma Kuatiku gains the mass, or solo Quakolum Dalog Gola Gnomo, solo Gukola, or just so Gurimuru and Bed. It's all a chukola. Gans, the Banja Gandhi. Tetiswaza, Nedda. Nedda, it's all a swala. Chukwango Bokola cassette. Yes. Tumira boyfriend kusibule. Yes, sirina. Ena we. Gwa akola ebinyuma bwe bitoyinzo gambu to tolina boyfriend. Sirina boyfriend. Mwacha ankalana. Ye, twacha ankalana. No mwana no yani ye. Ange simu. Yena muloza nasinga ka obanku omwana ali serious. Aneda. Kuwango yaibu abatali serious nze naye abali serious. Senior Aziz. Eh ba hanko hirali. Tebaina problem. Nenda. Eh? Njogereko nabo tulabe.
MTN momo pe mkanange take out center ganti nkola MTN momo pe osolo kugula ebintu byonna wobo ogenze ngokose nkola MTN momo pe tunyiga star emukaga 5 star noteka ko 3 au noyongera ko hash enkola eyo ya bwerere tuline enkola dali ya Zimba business na MTN momo solo kuola sendo kuva 10 paka kubukadde 10 singa oba ne merchant code enkoze sayo jokoze sam enkola eno ya pay with momo ye kule gwe musingo gwo oba ogukuyamba okufuna sente nyingi obere ntono then okunyinyira obulunji olususu tukozesa abaana tukozesa watoto Vaseline akule mkwanja faba super lady era namwe abachalo okunyinyira obulunji mere yenviri tujina super lady hair pomade tuina super lady hair girl nebirala bingi nyo ngira dala gwada inga akaviri kalabike bulunji nyo tukozesa super lady black hair shampoo takwata kulususu ate anyiriza nnyo era nga bwe munda bamfana. Till then, a very good afternoon. Ebifo mukatale bikutusibwako bannaffe aba Rexbar KCCA. All the jibuzi out with MTN voice bundles. Call all networks. Kube dondoro. Buy a 25-minute voice bundle for only 1,000. Hello, hello, this is MTN. We are currently in Nakaloke, Mbale District, Bilari Nursery and Primary School. We are here to award a winner, and our winner happens to be Mubarak Hadija. Naine mkwano wange ne mugamba konti aba MTN bankubidde simu ne bangamba tasudde school fees era ni muwanguzi. Nadamu na ngamba ati aba bafere. Ngene mugamba anti naye wabanga bafere. Bangambe bagenda kujja school fees wange bamulete. Kani ndo lunako olwo bwana abali to school fees awonjo kenzi kizentu siwa fere abazadde abali eyo mbagamba beyongere okozesa MTN momo okusasula school fees w'abaana baabwe bajja kuba bawanguzi nga nange wepangudde olunaku lwaleero abantu bawangula star 165 star 80 hash osasule school fees kozesa ne momo app osasule school fees together we're unstoppable. Skype in stores and travel. Tusangi wantin na kuharuna mwa. Ilo kuri nyanyoni. Mwagwa pete wo. Visa ye Canada. Mimumu UK. Ugen America. Yefeba kabeja. Kati kwa chari kuwa nanya. Mulie chekusa kugende weru ogwanga. Mumawanga ga kabeja. No kufri na emi limoji kabeja. Westgate Company kabeja. Yesomono kutuwa la kuchiba njampora. Skypins, tours and travel. Awentinda kuharuna mall. Esimu noti musamvu, noti muenda. Musamvu, noti musamvu. Emu muenda musamvu. Oba noti nye munya. Mukaga musamvu, satu. Mukaga muenda zero. Skypins, tours and travel. Yefeba kabeja. Rock Telco. Hello, hello, this is MTN. We are currently in Nakaloke, Mbale District, Bilari Nursery and Primary School. We are here to award a winner, and our winner happens to be Mubarak Hadija. Naine mkwano wange ne mugamba konti aba MTN bankubidde simu ne bangamba tasudde school fees era ni muwanguzi. Nadamu na ngamba ati aba bafere. Ngene mugamba anti naye wabanga bafere. Bangambe bagenda kujja school fees wange bamulete. Kani ndo lunako olwo bwana abali to school fees awonjo kenzi kizentu siwa fere abazadde abali eyo mbagamba beyongere okozesa MTN momo okusasula school fees w'abaana baabwe bajja kuba bawanguzi nga nange wepangudde olunaku lwaleero abantu bawangula star 165 star 80 hash osasule school fees kozesa ne momo app osasule school fees together we're unstoppable. Chidako ku BBS chiwagidwa kufuna ekibuzibuzi kyonna ne MTN voice bundle kuba ku mikutu gyonna ku bei dondolo gula bando y'eddakiika 25 ku nusu lukumi bei dondolo oba gula wamune Nana Hub mouthwash ly'eddagala ettuufu yennakakasa mu kujjanjaba endwadde z'amannyo. Amannyo gakuluma bw'ossaayo ekyokya oba ekinnyogo gagasannyalala bw'osenya obvamu olusaayisaayi oba ogayiza ludda lumu senyesa Nana naye weegendereza abafere tebakuguza kappa mu kutiya musange mu famasa zonna. Nana yakakasibwa National Drug Authority.
Dirifa ine yafe.